nyo kubanga mugo bedida. Oliku mkutu gunogwe njini okuwa mauli la gensonga. Nze Salina Sif, okubanga tempo zitambula mpola mpola. Matumideko yonaje msiziru okubanga mugo bedida. Mwebali nyo. Ajimutu usake ngaro. Kale, ebibuzo biko mieo, ebiasini ya fuwabula. Abaizi lukumi mubibili mchenda mbabili. Bani ebibuzo webicha kuwa atidua yunebu. Songa ate, abaizi omutwalo gumu kanana bagudde nenkona nenywa. Edaba nondoza bakozisi muzayo nsululu. Wabula munteka teka emu. Government eteka teka kubanga ezimba masomera mapya. Chenda mutano, wachenda muatano. Wanonga kagenda kuwe laga secondary. Kali enteka teka government jena. Okusinziza ku Janet Kataha Museveni. Elanga minister owa ebye mizanyo kusate mpozi nebye njigidisa. Kale, omuchala Janet Kataha Museveni onako ruwalilo. Ageze maso nokubanga tempo za alangirira kosana okufulumya ebyo byafulumide mu bibuzo ebyakolwa mwaka guwedde oba mwaka guno 2022 ebya senior 4 tempo zi ne senior 4 bibifulumye jukira ntu weeks 2 ezise baade bagenda maso nokubanga bafulumya ebibuzo ebya primary 7 oba primary living education ebibuzo ne babifulumya era banji nyo abagenda maso n'okubanga bayita binji nyo ebyali omwo ne bogere byasomoza abaana omwali omuggalo n'abamu abaana okuba nti babuuka ebibuzo waliwo ababuuka from P5 ne batuula ebibuzo bya P7 n'abo ababuuka from P6 ne batuula ebibuzo bya P7 kale kwegamba nti abaana omuwendo ne gweyongera obungi okwaba baatuula jogera ku ya P7 kakati n'ebya senior 4 webito bisobola okubanga bifuluma. Wabula okusinzira ku kize nkugambe omutwalo gumu mu kanana bano bagudde n'enkoona n'enywa babano bawera baba werera ddala omutwa gumu kanana songa ate abalala emutwa lukumi mulwe lukumi mu bibiri mu kyenda mu babiri bano ebibuzo bikyakwatiddwa nakugamba nti wetegeza okugwa bano baba bagudde flat tegeza siniafu bagigudde balina jiddamu okujituula songa ate baba ange bibuzo bikyakwatiddwa baba li mukubanga banonyerezebwako era kakati bano bali mukubanonyerezaako lwaki ebibuzo ebirimu obulipo bwe bagenze maso n'okubanga bekengera okutuuka okubanga bakyabisigazza kati obulipo buno singa kizuliwa nti ati bwali mu mbeera yonna munaye babayita ne muwewozaako bayita abakulu b'amasomero abo abagenze maso n'okubanga bakwata ebibuzo byabwe ne bababuuza akana n'akataano ne kajjojijjoji w'ebibuzo kakati nno munnaye ne bagenda maso n'okubanga bewozaako nti haya yadde wano guli gutyo naye tekikiri bwe kiti wadde guli gutyo tekyalina kuba bwe kiti oba kyali bwe kiti ne bwe kiti kale mu mbeera eyo ne bagenda maso n'okubanga ate bejjeereza oba ne bongera okubanga babikwatira ddala neyimu okutuuka okubanga bisazibwamu naye ebiseera ebisinga bambi abamu bagenda maso n'okubanga bewozaako ebibuzo byo bambi ne bikomawo era abayizi abali mu masomero ago ebibuzo byo nga tebikomyewo wabula nga bikyakwatiddwa bukwatibwa musabe nnyo bwabenga tewali mbeera yonna ebanga ate mpozi ekwatisa obanga muna ebibuzo byo bisazibwamu naye nga webati 1292 bano ebibuzo bikyakwatiddwa kitegerekese bulungi nnyo nti abawala muna era basinze ku balenzi naddala mukola naye nga okusinziira ku mukulu Donald Dong nga nonno yesaba wandisi w'ekibiina kino kya UNEB kusate mpozi na minisi bagezaako kubanga batangaza kubimu kwebyo ebyasinze okubanga tempozi bisomoza abayizi mwemuli omuggalo mujjukira abaana enkola gye bakweramu ebibuuzo bino nga batuula ebbanga ne bakomawo ne basomawo katono nnyo olwa ne bakola ebibuuzo nga n'abamu balitenda sola kubanga tempozi baddamu okubanga basoma kubanga munnaye waliwo embeera ebisale biri waggulu abantu balina ssente bakava mu muggalo abamu bali ku zirooni n'ebirala bingi nnyo ebyaliwo. Kakati wolu n'ekirala kibasinze okubanga bateeka kisira ne bagamba nti ekimu kukitawanya abaana bano naddala abakola ebibuuzo bino nti kye bayita kulamuwaaka. Kulamuwaaka yatya? Kulamuwaaka kwe kuba nti omuntu agenda n'ekikwate mu mutwe ng'alinga agenze ne poem oba kitegeerekeka nti omuntu agenda akutta ebintu mu mutwe kuganga tabitegedde butegeezi nti kino kirina kuba bwe kino bwe kiwabula ng'akutta ekikwate mu mutwe x plus y equals z basi era ne kijanga kikyuseemu kati ni oyo aba agudde flat kakati nti abayizi abasinga bagenda ne kulamuwaaka oyo
singa bagenze maso nokubanga tempozi akwate chintu bachiusa mukatini ogendo kulaba ngavudde kumulamwa neshi abatugambye nti waliwo misinterpretation kugamba waliwo obutataputa bulungi bibuzo ba jimchogere ntia misinterpretation ba inengeri je bachise nkugamba nti abana bano obaluzungulu basingo kubasumbwa okutaputa ebibuzo bibaba buzizza ngaona gamba ti ekibuzo nkisomi nenkitegeera kakati ono nekinyonyola naye bondo za wakisoma bwati ngalaba mutufu kimubuzaabuza ngagamba oba baagala kino oba baagala kino ngaabuzaabuza okagamba takitegedde bulungi byemukwe ebyasinga okubanga bitawaanya oba n'okubuzaabuza abayizi bano naye kirala nti masomo ga sayansi ono wewali embaga bane obadde okimanyi nti okusoma oba sciences kitone buli mwana okola banga akola nnyo sciences bane ekyo ekitone ky'okola sciences osanga omwana nga akola mathematics biology chemistry physics naye nga te omuteeka mu history simanyaki na agriculture art nga talina kyamanyi ng'obwongo obumanyi biri nasomako n'omwana yali mu twali mu primary 7 nasomako n'omwana manyi twasomanga SST science mathematics C nechi ni chichira twasomanga subjects zabanga nya naye nga subject yeze nya ne English nga subject yeze nya amazima genyini nga tasuka ngako aga kugamanga eva aba agudde mu bibuzo mu subject yesatu naye nga machitu ka ku mathematics yeye buzibwako mu mathematics naye nga nafe twebuzengeri gya kikolamu nga naye kenyi tasobola kikunyonyola naye nga manyi mathematics singa nti oba kubala bubazinko naye nga mathematics kwa lebi mathematics nga mukola bulungi nnyo naye nga ebirala aba muziro n'ebirala naye kakati kyegeri nti kibamu ekitone sciences ewo sa mwana ngaasoma sciences ayite omuyingizaamu nnyo bino manyi kyamanyi so nga tuba omusanga nga tabimanyi nobuba omutwe n'ogwasa nga guno ogwange sciences oba olimba okwogenda kunzitira bwereere era nzi n'abasomesa banzibira abampa maxi zibampa mu senior 4 kuba tebampa mubampayo omwenda gumu gwokka gwa kemisitule muze ndala nazikolerawo baagabiramu ez'obwereere kwegasaba bitegeera ne bampisawo sebu ne baŋŋamba nziise nazifuna mu smart passes simanya passi naŋŋamba yi nze nazise ntya nga nkakasa bulungi nazigwa naye anyway bwebityo biba so kakati chemistry biology physics byasumbuye nnyo abayizi naddala batudde senior 4 mwaka ogwo era bangi nnyo basumbuyiddwa nnyo naddala mu nteekateeka ey'ebibuuzo ebyo akwegamba sciences zino size nyangu size otomererako kakati era bagambye nti wabaddewo kubanga tempozi waliwo improvement maana abayise omwaka guno dhani omwaka oguwedde era nga bagamba nti waakiri abaana 14 beeyongeddeko ku baayise dhani omwaka guli okoleki oguwedde era ku mundu bagamba nti abaana abayise babadde 3,143 awo be baayise okusinga ku bali kubanga omwaka oguwedde 2019 bayita abaana 3,600 bayita 3,100,000 abayise ku mulundi guno so nga ate omwaka oguwedde 2019 babadde abaana abayise 3,600,000 kagamba 14 wano waliwo 1,200 waliwo 6,900 kitegeeza nti abantu nga 14 be basinze okuyita ku b'omwaka ogukoze eki oguwedde kale ebyo nga biri awo era minisita y'omu ow'ensonga z'ebyenjigiriza kosa n'ebyemizanyo Janet Kataha Museveni munaku zino emirimu gitambula jjukira nti abaana mu sports bali wali mu Olympics newankubadde bibadde tebinatambula bulungi tulindiridde binava mbana ab'emisinde naye emizanyo emirala tebyatambudde bulungi rowi kuwuga tebinatambula ebikonde tebyatambudde bulungi bobo n'abawanduse kakati ate alina mu education byakwasaganya kakati nno yategeeza nti nno bagenda kubagagula bagenda kwebaziba amasomero amapya 95 okwetula Uganda okusobola okubanga tempozi baggumiza n'okubanga tempozi bagaziya emisingi gy'ebyokusoma kyekanga beetaaga amasomero amalala ate naddala mu mbeera eno ya COVID-19
Nti abantu beetaaga okuba nga balina amasomero agawerako okugaba option eziwerako olw'ensonga nti essomero limu libadde n'abaana 10 mu kiraasi emu ku luno bayinza okuba nga tebajja kufuna space ebeera ngaate mpozi esobola okubeera n'abaana abo bonna mu kiraasi emu kubanga tugenda kwetaaga social distancing tujja kwetaaga ebintu eby'enjawulo naddala okuziza ekirwadde kya COVID-19 so ojja kwesanga nga abantu beetaaga option eziwerako okuba ngaate mpozi abaana basoma mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo kale byebyo ebyavudde mu bibuuzo bwe bitefulumiziddwa ate ekitongole ekikwasaganya ebyebigezo ekya Uganda National Examination Board ate wansi wa ministry y'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Minister of Education and Sports ekulirwa obanga minister wayo ye Janet Kataha Museveni era nga bwatyo yate ye maama w'eggwanga oba ye first lady omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Kale byebyo nno muyogeyoge abayizi abasinya 4 mwebale nnyo kubanga tempo zensonga ezo muzikwasaganyiza bulungi kakati mwetegekere senior 5 mwetegekere olusoma oluziddako abatagenda genda mu senior 5 mwegenda kugenda ku kose ez'enjawulo namwe mweteeketeeke naye nga mwali badde ekirungi ekisingako tisomayo emyaka egy'ebiri senior 5 senior 6 olukatula bekiddako naye obawanga obusobozi tewali munaate totuulira awo genda ofune certificate genda ofune diploma genda ofune kyonna kyonna ky'okwasaganya osobole okubaako n'ebbaluwa ekyokwefunira nze salina sifa kumala kumira mpeera kale kakati tulindirira bibuuzo bya siniya ya mukaaga kubanga munaye ate bye bisembayo oba byetujja okubanga tulindirira mu kaseera konna ate nga tulinda n'enteekateeka jukira nti omukulembeze w'eggwanga kikyagenda tuteekerateekera mu byenjigiriza bagenda kuddamu batya d byonna bye tulindirira mu bbanga eriddako mwebali kubanga mugoberera.